Ewa mbanize nyira temu kitundu kyaffe kino ekisembe kya program esibe bbiri obubaka wamwe n'ebibuuzo mbiraba bulungi nnyo naye musuma soke mukutsanya dda kuwa information ndoza wagiwuliriza bulungi nnyo nkyagala okutegeera woogambidde nti ebyo byonna byaddayogerako abadde alimba ate era naye akugambye ku byogerako yo misleading the audience. Singa mbadde misleading audience nandibadde sireta facts. Ngambye nti amasanyalaze gali very highly expensive. Yani nenkugamba we natambudde nindabanga abantu bambi bagayitako singa president ali serious about industrialization. Singa ali serious about job creation banansi yandibadde akola ebintu bino. 1. Sebbeeyi y'amasanyalaze. 2. Kakasa nti amazzi buli wamu gatuukawo. 3. Kakasa nti amakubo makole. Kubanga ne bw'ogamba nti ozimba katugambe ekyuma ekikola emmere y'enkoko gye balimira kasooli ng'amakubo tegajja kusobozesa mmotoka kugendayo zikimeyo brani na biki era obumala biseera. Ekirala twali tusoma economics tulina kye tuyita localization of industries. Localization kitegeeza nti amakampuni oba industries ezigwa mu ttulube erimu bwe zibeera mu poolu zenjoyinga services zikulaakulana na nnyo. Njakuwa ekyokulabirako kankuwa ekiri mu mulimu gwange ogw'obulunzi. Kisenyi ebadde hub ya byuma bya mmere, mulimu ebya kasooli, mulimu eby'emmere era senta ya kasooli, senta ya birungo. Industrialization, localization of industry. Bw'ogenda ku NASA bakali magezi abasobola n'okuba sente za Uganda n'ezidoola bali eyo, ebyuma biri eyo. Era bw'oba obanoonya ono kyatasobola akiwono ono kyatasobola bakulaakulanira eyo. Localization. Olaba n'abataxi nabo babeera mu park. They localize. N'abo butale they localize. So kwegamba osobola okusala ologa nti kanjiteeke eri raw materials oba industry kanjiteeke okumpi ne market. Watuga ebyayogedde yalimbidde awo enkyayagala okuwulira nti yalimbi. Nayogedde ekisooka nti yagambye nti bannayuganda tebawa misolo nenkugamba nti mpozi ng'ayogera ku direct taxes. Project zayogerako gye ziri. Indirect taxes tewali munnayuganda atawa musolo. Musumba project zayogerako n'engato yeewa omusolo n'ettaayiyo. Mu kiseera kino project zayogerako gavumenti zeekoze okuyita mu ofiisi ye gye ziri teziri. Projects zayogeddeko nze size ngenda okuwana nkugambye nze njagala waliwo mu economics kye tuyita big push. Tukoze tutya okujja abantu mbwavu ye question president gyabuuza kwe kuleeta projects ng'eyo emyoga birala operation wealth creation n'ebirala byonna nene yabano skilling Uganda. Nze nenkugamba ti ezo zonna singa tusebbeeyi y'amasanyalaze. 2. Singa tukola enguudo ne tutazikola Congo. 3. Singa tusobola okuba nti bannayuganda bafuna amabanja ku very low interest. Sente zinenga bennungi naye sente omuntu za initiate nze ku lwezi zisinga obulungi. Ekirala omuntu osobola omuwa ebyalaani najja mu musomo kuba manyi bagaba byalaani ninga at the end of the day agenda kitunda yagenda akola ekyakola kikyayagala era abamu nkakasa babitunze bafune sente bagende mu slavery ne bagenda okwetunda okukola obuddu mu mawanga nga Saudi Arabia n'amalala that Arab world. Musoma bitundu nga wajje batunze byalaani ebyo ne bagenda ebweru. Njagala okutegeeza bangi yo be bawa projects tebakyazirina. Tulina n'abaafuna enkoko eza NADS tebazirina kubanga waliwo neyafuna enkoko za NADS najja ewange naye nga talina kiyumba kya nkoko nangamba nti azireeta azimpe ne mugamba nedda tiwakiri nze nzimulule ne mubuuza tuligabana tutya bwe zikulibaako ezifudde olikkiriza oti eventually namubuuza zirudda muzeeyi nowekawembe nagandi enkoko nze nazitunda bampaamu ezanguwa neneekolera ebyange byenjagala. Kubanga omuntu bw'aleeta idea ye singa tubadde ne facility ti omuntu alina idea kati then idea eyo bwenzije wakisanya nina idea eno nkolere ekkubo wensobolera okufunira funding esobola okunkozesa idea yange. Amawanga mangi kankwekina amawanga mangi nga Singapore, Japan, amalala gonna where you come with your idea
walk into a bank oba facilitated government ne buyindi bajja okyo yagala okukola nti how much money do you want nti zino zenetaaga zizo kubanga eyo idea yo innovation initiation idealization kikulu nnyo naye ng'omuntu yakyeyiyiriza so si gwe kuleeta kikyo n'okimu kakaatikako kiringa nze ndi mufumbo gwe ddira project ogiwa omukyala nti kino kyogenda okukola nga tagiguze bw'aba agiguze ejja kutambula bw'amanya nti ye tejja kukola loosi naye bw'okimuteekako nti kikyo buli kiseera ajja kugamba ekola loosi be bakyala kane wano nawo bwe tuba twagala okuindustrializinga mukulu Kisanja advise the president fund nga banka y'abalimi n'abalunzi fund nze mwensobola ogenda nina idea omwana avudde ku university aga nina idea eno njagala obukadde 5 tonteeka mu puulu nti mujje mubeere 10 ndyoke mbawe ssente nze nga nina idea yange maze university njiyiza kino njagala ssente nti okay zizo tuzikuwadde nga bwe muwa grant muzino gundi mumwe grant bwali basobodde okusasula alisasula bwali batasobodde awo mujja kusobola nnyo okwencouraginga abantu okuba nti bayiye ebintu ebyabyo kuba omuntu kyayiyiza aba akyagala omuntu usually succeedingira mu kintu kye tuyita passion musumba tudde wano kyakola n'okwagala musumba tukomero mu kisanja kino 2016 mu projects zibataddewo okkiriziganya naye nti ddala kituufu zina be zikoledde oba ziganye Buganda era do you see a progress mu projects ezibaddewo bantu bakulaakulanye kakati nze nkitunulira bwenti number 1 covid ono alina problem gyaleese nti newandibadde olaba enkulaakulana oyinza obutagiraba kuba n'emirimu mingi nyo gyali gitandikiddwa gyafa naye nze ngamba right now enkola bw'eba ebadde etyo ndabyeko ku bantu abaze bafuna ebintu naye olwokuba si initiation yaabwe si oli agenda kaŋŋendeyo nfune kyenfuna nze kasita nkwasa nga nziruka so zebo olina boolabako ababifunye balabyeko naye ng'ate tebabikozesezza batunze bitunde abalala ssente baziridde era nga singa obabuuza ssente zemwafuna ziri luddawa tebajja zifwa campaign information pastor anabatulaba programu zenkugamba zensoma wano abantu abo president yanoonyanga abantu already abali mulimu ogwo passion gyogamba already organized existing groups nkugambye nti abantu yabasanga nga bali ku primitive way of production najja n'abakwatako n'abawa modern tools basobole okwongerako quality so ayamba batambula already abali organized nagwadde carpenter najja nga badde akwesa landa landa era nje nzigi bili olunaku namwa machine ekube nzigi 10 olunaku naye nga ate ne quality eyo already organized existing groups nti ona atandika tobeera sure then abaana abasomya abafuna machines amwana jana asomera emyezi 6 nayiga okukola engatto kati nga kyabulako sente zinagula eddiba oba material then n'ekyuma ekikola ki ekikola engatto kati gankwe kino nze gankwe bwino gende kawe ekanyanya mwagabawo ekyuma kiseera omumanyi amanya nyizo kutagana n'effesi nzo jimanyi ayina ne munne babuuze bwatapera bangi babifuna actually nibibatabula after your departure kiraba nibibatabula nabali bakolagana omanyi bangi yo bagenda ne bakola big group nga bamanyi nti bagenda kufuna naye bwe bafuna dynamics ezali what play ne besanga nti ate bibatabudde ekyo sijja kigenda mu details that is why I propose nze njagala enkulaakulana bw'abaawo omuntu ayagala enkulaakulana yemale that's why nzikiririza nnyo mu kye tuyita cottage industry model omuntu asobola okukola nga family asobola okukola nga kankuwe kino India tugirabe developinze Japan China Germany n'amawanga agamalala gonna lwaki ga developinze model ya development bagitandikiza ku maka era benkareginga nnyo taata ne maama okukolera awamu n'abaana baabwe so si taata kuva waka agenda afuna ekigurupu mwayingira akole n'ekigurupu naye family tugiyambye tutya
singa tutandika okutunira family level titujje mu maka ga Male, tujje mu maka ga Kisanja, tujje mu maka ga Wamala, kiki basobola okukola, tubayambye tutya okubasitula nga family. Nze nsubira ekyo kijja kutambula kubanga abayindi ba developinze because of family units. Era family units zigejja negafuka amakampuni amanene n'abazungu bonna nefe wano. Lakini Musumba kankuze kino ez'emyoga wafunako oba mu project zino olinaako kyofunye akati zibeerawo. Nze siqualifyingangako kwezo, supplyingangako kwezo, nkoze mpola nzikiriza jjajja wange yansomesa kyomunaku kaama yeerandiza yekka. Ate nze ssente z'ebyobufuzi sizaagala kuba bangi abazirya eventually zimanyi obbalakira ebintu nga bikyuse. Musumba za byabufuzi ate politics aliriddwa njaga ondage politics wali soko ompulirize bajja e Kawempe mu NADS naye nga baagala wa movement bwe bawa ssente. Are you sure? Gwe omanyi oli mu media, go down and investigate. Nze saagala kukola mirimu gyange gibeere politicized. Njagala am a neutral person, sirina wengwa nkola. That's why I advise oba opposition nga balina mistake gye bakola eze gwange mabega, njagala mirembe. Twakuba akalulu nembagamba katuli wano ndi akalulu kawedde, tuve ebyobufuzi tukole. Nze njagala kulaba nga buli muntu alina ssente gy'ayingiza. So Musumba kikakasa projects zino ziri political based, zizimbiddwa ku musingi gwa byabufuzi nyingi. Ne bwe kyandibadde nti bakyogera nti tekiri ki, naye era ogenda okulaba agikulembedde alina inclination. Bw'ogendayo nga toli inclined ng'agamba bakufeezinga out. Leka nkyeteewo Dr. Buterevu, abantu bazze bagamba nti projects zino zigendereddwa mu kuleeta President Museveni mu kisanja, era ddala kituufu oyinza okwesanga awamu era n'abamu bakusonga monument mu Buganda oli omu ku abo abaamulemesa akalulu ensonga nti mwakolanga projects at the end muyite babega bwe muti nga mwabafunamu nga si bantu. Mpozi okusooka njagala collectinga president waba alese wa government ngerese program negireeta eri abantu mu abantu nga baba eze bayamba ne mugirwaniramu, naye nga ate omukulembeze yagambye nti naye njagala mugende ku level eno n'abaleetera ssente nti banaye temulina byapa byakwewola mu banka oba bamanerenda batwala amayumba gammwe, naye mbakwedde banka yammwe ne muzeeriira oba ne mulwanagana ne mweyuzaamu ebyuma mulwanagana lwa management. Ogwo kutegwa musango gwa president wa gwa government, ogwo guba musango gwammwe bwe bagambye okwatirako ne mugamba nti temukoze ekyo. Ababyogera nti ebyuma mubitwala mwe wenyini ne mubitwala ne mubitunda si kituufu. Nina kesi yente linda ku si kituufu. Lakusoko ndeko ojawanika information nti abantu bawa ba movement kubanga olabye tugende ensambya wano ewakuliranye oba wali ekatwe obuuze abantu abali ku lukiiko president byawe ebyuma ddala ba NRM. Sadamu ensambya ye chairman w'ebyuma, ebipande bye NRM ebeerawo bitegeeza Sadamu byabatimbye ensambya. Sadamu ensambya yali wa FDC naye yali chairman wa SACCO n'ebyuma ebyo. Kikyamu okujja n'ogamba nti bantu kubanga toyinza kwawulamu babazzaabo. These are called common user facility machines. Kati president ali mu kuzimbira abantu b'ensambya wali ekigo, wagenda kwawulamu nti aba NRM be baba bagenda wabawe. Dr. Kitegeeza ki SACCO n'ettima ogupande ogunene nti gundi SACCO we support president wa Museveni. SACCO ebamu abantu ab'enjawulo ab'ebibiina eby'enjawulo. Tolowooza nti yonna erina okumuwagira. No, president kyagenderera mu abantu ng'ababazi oba bawerodazi muvudde ku mbeera gye mulimu. Eddiini ebagatta bubazi oba katale ng'owino oba katale nga Nakasero oba Lufula, so sigamba nti ono wakibiina gundi ono wakibiina gundi, kubanga president wamala okulondebwa afuuka wa ggwanga lyonna luli mubadde mu bibiina. Kati saa zino president bw'anaamala okulayira alina kusaavinga buli munnayuganda. That's why nze tojja kundaba nti ngenze kwesimbawo wantu. Yes, nkola ne president omulonde naye ate siriiko emansavinga
saula mwani Dr. Musumba gwensavinga ensonga ne mwebyo ofuzi twalaba mu ghetto ensonga ya ghetto president bwe yajja waneno ng'abamu bambadde ne yellow flashing party symbols. Of course it is their right. This is democracy. Okinate project yandiyambye abantu bonna. Mu ghetto bwe baba bambadde yellow nawe yambala buloje. Segera. Yes. So wadde okira kyogamba. President ajjako mu kikubo wakati mu downtown abaana ab'amasomero ne bambala yellow. Abatali basuubuzi nga zekula abasuubuzi ana amasomero bajja mu masomero ne bajja nga bambadde yellow. Isn't that seriously politicizing economy? Otandika ate okugenda to that level oba ogenze too low. Omugenyi ennanga aze okukyala nawe kukimanyi bwe mwali nga kusomero nga ne bwaba father yaze nga muvayo ne mumwaniriza bwabazze kulaba abasuubuzi nga waliwo essomero kati oyinza okugaana essomero liri around okuleeta abaana baalyo. Uno is the fountain of honor. Okweza namu. Dilwajja mu kibuga okulambula. So obwo bwe buntu banda Uganda obukola diversion. Ne tuva ku mulamwa wandibuza yajja kuno mu basubuzi. Yajja kukola ki? How about condemning ya chikozi? Abazze kulira bizibu ebiruma abasubuzi. Kakati wabaawo abagenyi najja ne bamwaniriza. Ogusi musango because these are young people, they are proud of their president. So these projects are really based on political affiliations. Njono wa NRM ono wa kibina bwe kiti kasitoba ngoina omulimu ogubagatta nti tuli ba mukatale tuli basuubuzi tuli babazzi tuli babumbi tuli bavubi program oyinezi benefira era bolaba oli zisenja bomusango linga yawulamu nti bano ba NRM eyo banguzi yennyini. Okay. Wekubira enduru kubanga program zigendererwamu okuyamba munna Uganda. So nti bwe tujja wano ndowooza nti mutuyita okujja tubanyonyole ebintu practicability. So sikuwakana obagamba nti nze nsinga nkubuulira ekituufu kubanga sigenda kwesimbawo. Naye bwe nzijja please respect my time in that nkubuulira ekituufu. Nze bwe manjogera why I should talk erinnya lya president kubanga nze si serving a political party. I'm a private secretary to the president. Era program nzimanyi bwe zitambula. Obadde ogamba ekyokujjayo ebyuma. That is nonsense, study nonsense. Wolokoso. Ebyuma bizitowa tons 20. Kubanga I always tell you Brenziano mwami wamala. Why wakola ku investigative journalism? Lwaki otulinda wano mu studio? Abantu babitutegeka. What you do omuntu nga gwe moderator gende kanyanya pastor jagambye obabuuze baba webyuma bimeka okole list obabuuze kisanja nenda kyo bajjawo ebyuma bimeka obabuuze osobola no bistura olaba ebyuma ebibulira olindako olaba okikakasa bibuze kyegamba you go on ground that means nawe ojja okola show ngolede oli biased nga bakulimbye can you go on ground and verify nti even you mukwata abantu bennyini notekamu abantu nga siba nga abantu babo on ground. Mwami Wamala, did you call me to come and educate you or no? To clarify on these issues. Then why are you arguing? These are straight questions. Why are you arguing? Why don't you go to ghost lists? Are you supposed to receive information you want to meza? Tosobola genda yo atoba nkugamba wakana you go there. Ekibuzo wakakibuuza emirundi ng'esatu mbwe ebyuma mbijjayo. Can you carry those machines zino zijjayo? Njagala ngende maaso. Ekyuma ekizitowa ttani 20 oyinza okijjayo. Crane ekisitula n'ekiteekayo ne bakiteekamu seminti. Tulekerawo okulimba eggwanga. For instance, because that is blackmail. Let me give you and character assassination. Bwe twaliwa n'ekibuye wennyini bwe mwamaliza okugenda abantu ne tukola interview nabo waneno kuba ab'embaawo. Very good. Abembawo. Naku enogundi yembawo waneno wano once. Is it mundebo? It's ndeba I think. Yeah, abantu ne bategeza nti abantu abamu be mwateekawo nti abamu baali bapange nga sinabaawo. Kakati genda olwaki togenda n'obuuza chairman waawo nti ba beneficiary baliwa. Omanyi sagala mbumbumbumbu. No. Then you are not professional. This was information on record. Genda njagala tusituke encha. Ogende mu ezo groups. Oli kamera yo n'abakozi bo. Ubagambe ebyuma president byaba babiriwo. Ani chairman. Kakati tutekewo nze ndi mubazi manyi landa gye bagikwatira. So if you want to educate the nation, tuleme genderanga kubulimba na propaganda. Tugende totula mu ntebe wano mu studio, genda ku ground.
obuuze osabe lisiti ebyuma bibaba wabiriwa. Are we together? Bwomala obiraba obagambe ani chairman nsaba lisiti yabwe ne contact zaabwe zonna nzina ogende nga tetulinako. Then you get facts. Lwaki programs ezo zikoze little impact? Skilling Uganda n'endala myoga n'ebirala ky'abantu batono okay abamu bavuddeyo ne bagamba bafunyeemu ne lwaki impact si nnene handouts because so far bakafuna batono nnyo. The beneficiaries are very few. Si goya compared mbuzi za ndese okay lwaki impact ntono nnyo? Omuntu buli lwafuna ssente nga tazikoleredde alabanga ez'obwerere. Edda abantu bagendanga mu banka ng'ayagala kwewola kyokka nga yeewola kukola mbaga olwewola n'akola embaga eventually looni nemugira. Nina mukwano gwange bamuyitanga Walusimbi yeewola ssente Cooperative Bank olwagenda ewakakande n'amugamba asige ensigo nga bwe yazifuna n'azisiga. Walusimbi yali produce dealer ebbanja lyamulema okusasula property ye ne bagitwala n'ayavuwala. Church pastor teyazikomyawo mubbi ate mubbi oli awagiraga wagirabye etamutala kirina mwagirwa lwaki project zino kiki ekiziremesa? Project ekiziremesa abantu 10 okubagamba abantu 10 okubagamba to pool nti babawe ng'ate buli muntu alimu omutima gwa nkola nzekka. It's not a limited liability company nti bonna ba directors ne babawadde kati weesanga nti emirundi egisinga bakoludinga bakanya bafune bamala okufuna. Okay, Dr. Jafuna kwa message just nga babiri. Okay, waliwo ampereza message eri critical. Of course, Musumba mutuufu ebyuma babireeta Mr. Museveni bwajja babireeta ajja bwagenda batwala jadda. Okay, tompadde erinnya Sembya 38 oyo goyita Dr. tabeera ku ground kati lwaki wakana byatamanyi naye ate ebintu ate yabireeta ate mocha tabeera. Here Dr. TV tukole Mr. Kisanja please even get for me Distona machine jamu mayinja mu serious. Okay. Wa muchere. Amchiza Distona. Okay, Nansana, thanks. Hello, Dr. TV, please, Mr. Chisan, help me and get for me groundnut milling machine at least with a 30 HP motor. Okay. Perhaps Noza. Yeah, thanks. Okay, yeah, Chizera. Amanya Chigongo John Museveni. No bayitamu okulaba so oyo Dr. Mumbulize nti takimanyi nti government egenda kusasula obukadde bwa ssente nga esasulira amasannyalaze agatakozeseddwa lwaki tegabeera ga layisi ne gasobola okukozesebwa bonna alyoke yatugambe nga Museveni bwazimba dams gabeera mangi already era weegali ate ku mabanja. Okay, kituufu pastor kyayogera President Museveni akoma ku bigambo kuva ng'ayogera ku dam ekyokubiri ebyo omukulu Uganda Skills Government yakajjukira biteekawo abavubuka nga wandise ebintu bingi ebigenda mu maaso bibi Dr. ye afunamu era be babbye eggwanga n'okutuusa w'oliraba. Next, Musisi Nasana oyo Dr. wa NRM tasobola kwogera mazima naye abo baliddawa nga government eno ekyuse. The Chisanja should speak like someone informed sourcinga. Okay, Tegewa Kiso. Thanks for the program on skilling Uganda. Era is government giving out wiring permit to work. Okay, but the problem is the permit given to is not valuable. There are a lot of Kamif who takes the certificate jibaba waje agama ntele. Okay. Kale sente bazirye naye akawunga n'ebijanja babitulekere. Kale okay, since message nyingi. Olaba bayiya poster ate okay. Atogenze kuchache tutaliko. Ne ubaka bungi nnyo. Okay, Dr. way forward mu kisanja kino ndoza mukiriza correcting abantu. Information edi pastor.
Ekyamazima Okay, buli muntu yandibadde asobola okuyambwa individually naye mu nsi ekula nga Uganda kizibu gavumenti okuyamba individuals. Gavumenti zikuyamba mwegatidde wamu nga mukola omulimu gwe gumu kubanga bw'ogenda ogamba ku individual basis buli omu ajja kujja ne need ye ate ng'eggwanga tukimanyi tukyali mu nsi ezikula information kanyimu basajja balaba obudde bwedde musumugenda kulanda kamwe bilioni 10 nze kyensaba kiri bwe kiti the way forward muscle ensobi tutereza tutya zone bitede management bikibyonna one nti buli program wejja wabaawo okuyiga ate ne mujogerako improvement nti nkugambye kino kyalinga program zonna ezibaddewo mu kisanja kino yali pilot of course pilot kati ne tulaba weetagwamu ya skilling yeetagamu entrepreneurship skills skilling twetaaga ozitwala mu regions endala value addition twetaaga abantu basomesa okukola ebintu twetaaga abantu okubawa ebyuma ebyomulembe so nti buli program oyina ogiwa time n'ogitestinga n'olaba ekoze etya naye buzibu nti program eba yakajja ng'abantu bagigambirawo yabyabufuzi so twawule ebyobufuzi mu program ez'enkulaakulana politics sinayagala kuba kati projects zikyagenda maaso n'endala nyingi zijja naye ze kyembasaba tusooke tusosowaze enkulaakulana tulyoke tugende mu byobufuzi otherwise tugenda kwonoona programs ennungi nga tuzigattamu ebyobufuzi. Njagala skilling ebere formalized mu ministry education egendere ddala wansi ku ground ku masomero kubanga nze ng'omukozesa omuntu atalina skill aba talina gy'alaga amawanga gonna agakuze skills kyekikulu ne bw'osoma n'obeera n'amabaluwa agenkanawa ne bakubuuza what can you offer, what can you do, what can you produce, what do you have to offer. Ekyo ekibuzo bwe kikolema okuddamu omukozesa agamba please twala empapula zo nga maliza mbagamba akatalekeka. Njagala parliament yabadde esaba baagala gavumenti nti babawe sente ezo za kulwanyisa kusimba miti okulwanyisa eddungu. Nze ngamba bwenti gendo president omugambe nti Pastor Mala agambye basale ku bbeeyi y'amasannyalaze olw'ensonga abantu abandi badde bakozesa amasannyalaze bakozesa nku manda nku kankubuza ekibuzo ewofumba kuki nete tugaana kusimba miti nfuma kumanda ne kumasanyalaze kakati tolaba bwe kiba nti naawe ekisanja atula ne president ofumba kumanda n'enku kati ate olwo mpale enywera mugwa ozasimba kuki okujjako amasanyalaze gali cheapened alternative energy eri cheapened naye ebibira ne bwe tunaabisimba tujja bajja olwekyo amasanyalaze tugakendeze gabere ga layisi tusobole okuzizimba nga sente tuzebula ate gabeera gabeezi twagala reality nti amasanyalaze ga layisi bwegatambe ga layisi kisanja olwo doctorate yo ebanfu twagala amasanyalaze gabeere ga layisi